Empaka zino za kuyindira mu kibuga Dar es Salaam ekya Tanzania okuva nga 21 omwezi guno. Ttiimu z'eggwanga ey'abakazi n'abasajja zeegezaamu ne ttiimu z'abazannyi abalala abaakoze obulungi mu sizoni ewedde naye nga tebayitiddwa mu ttiimu z'eggwanga. Ey'abakazi yawangudde ku nsero 6-7 nga Judith Nansobya yeteebyeko ensero 13, Liz Bazira yateebye 9 ate ng'omuzannyi wa sizoni ewedde Flavia Akecho yanyweseza akensero 8 ate bo abasajja bawangulidde ku nsero 7-8 nga Geoffrey Soro yanyweseza akabiri, Stephen Omonyi 9 ate ng'omuzannyi yasinze sizoni ewedde Norman Blake yateebyeko 7. Emizannyo gy'okwegezaamu egisembayo nga tebannasitula okwolekera Tanzania gyakubeerawo ku Lwokutaano luno e Lugogo nga Uganda empaka zino eza Africa Zone 5 yaakaziwangula omulundi gumu gwokka mu 2005 nga zaali zaategekebwa wano mu Kampala.